Mbade musinga bagambe ebintu ngo olaba film. Buli kintu ogenda kiraba mukashi kati. Abange obulamu bw'amagomba aho si bwangu. Olaba Ibrahimu ya muta tegwe. Musa Allah yogiranga naye nga teri aleta bubaka. Agamba bugambi Allah ise. Namugamba kiki ogamba nga awuliziganya naye. Esawa yatuka nga yakufa. Malaika byamugamba nti byakufa. Nga swabe byonyuma tolina gyontwala nze. Teri nabbi yava mulamu bw'ensendo nga asimye okugenda taliyo. Newankubadde Allah yali mukwano gwabwe. Olwaki bwati ogenda beera liikirira ayina by'ayagala. Oba oli mukwano gwe tuli mukwano gwe ye ayina by'atambulirako. Ayina principles ze Allah. Abantu ba Allah jalla jalaluhu mbalamiranga seeseeyo. Okweraliikirira akaseera. Weraliikirira olunaku lwagenda okufuluma ensendo. Buli muntu Allah agenda musasula ky'abadde akola mu nsi. Allah tayina gwagenda muwa byamulala. Buli omu ogenda kufuna byobadde okolerera mu nsi. Allah subhanahu wa ta'ala akutegeera tena weemanyi. Yagamba nti buli muntu yeemanyi. Weetegeera bulungi. Kola nga bw'oyagala. Kaseera kagenda kujanga kako. Aye esooka nga bw'akayingira mu kabuli wala kati tumuna furada. Olabibuze ng'oli bw'omu. Nga bwe twakuleeta mu nsi ogwasooka. Obadde olina bw'okiringa nabo mu nsi baliwo boze nabo. Ng'oli bw'oku. Gavumenti efuga eno. N'entambula y'obulamu bw'eno olunaku lumu tubalamu emyaka 10 gye muwangala mu nsi. Owezeze olunaku lumu myaka 10 egy'oku nsi wano. Muzata tunaweza yadde sekendi emu mu kabuli. Ali ku kiba mubalabiki. Man rabbuka obadde osinzaani. Obadde osinzaani. Edduuka lyo gyerere oba mulimu obuti. Abantu ba Allah jalla jalla. Weemanyi mu mutima wo. Emmotoka y'ogivuga wagijja wa. Wajijja wa. Ozze kusaalira wano obye engatto ku muzikiti. Imani ekutta okedde mu Juma. Allah jalla jalaluhu yeetaaga okumwetonda yagatunda bamulamu ensi. Tugenda musinkana buli omu yatweweriya mu Qur'an n'agamba ngenda kuba balolubala nkakasa nti buli kimu nkitegedde kuyombadde muli mu nsi buli nusu njagala ombuli eje wajijja wajijja wa wajiteeka wa abaana b'abantu bafa nga baba tabatambulya mu nsi muno oli najja n'akeera n'akuba omuntu amasasi n'atwala ewuwe ababe balye akola agenda kutwalira ababe babe awamulala ye agende mu kabuli. Ogenda usinkana Allah bw'omu. Bw'oku. Babye muke bali mutaka ali bw'omu. Genda ku Afrikaano olabe weefaanana ali mulimbo. Ali mulimbo. Allah amubuuza obadde okola ki mu nsi. Ani agenda okuwolereza ggwe nga bw'ofaanana oluzi. Weemanyi naawe. Oyina ababiri abayinza okweyimirirako ne bagamba Allahumma gfir lahu warhamhu. Ayi Allah musonyiwe musaasire. Gye bali okaabiza ensi yonna nseeka abalwakuba ggwe. Buli muntu ali maziga gwengwe nsonga. Abange sawe jja. Namira omwoyo gwange nga sereseeyo nammwe. Bitakuwaho subhanahu wa ta'ala. Okweraliikirira olunaku. Ne tugenda okuva mu bulamu bw'ensi.